dua ku bisaawe eby'enjawulo. Ogumu ku mipiira gino gubadde wakati wa Vipers Sports Club ng'ekyazizza Busoga United mu maka gaayo aga St. Mary's Stadium e Kitende. Omupiira guno gugenze okukomekkerezebwa nga bannyinimu aba Vipers baguwangudde goolo 3 ku bwereere ezitebeddwa Ibrahim Oriti ne Cesar Manzoki atebye goolo 2. Omupiira guno gwa mutendero gwa round of 32 era gubadde gwa luzannya lusooka nga ttiimu zino zaakuddingana ku kisaawe kya Busoga United. Ate omupiira omulala gubadde wakati wa Police FC ng'ekyazizza Calvary FC ku kisaawe kya Omond Stadium e Rugogo. Omupiira guno eddakiika 9 zigenze okuggwaayo nga Police FC guwangudde goolo 5 ku bwereere. Ttiimu endala 10 nazo zibadde mu nsiike era SC Villa ekubiddwa Ndejje University goolo 1 ku bwereere. Bull FC ekubye Black Powers goolo 2 ku bwereere. Wakiso Giants FC ekubye Water FC goolo 2 ku emu. Teraz and Tales FC ekubiddwa Maroons goolo 1 ku bwereere. Ne Onduparaka egudde Malidi ne Luwero United nga tiwali alengedde katimba ka munne. Beka Resabula, BBS Terefaina, agesigika. Wa wow, bamemba b'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'ebikonde.